nze bamala okubuuza nabo bakole egaada okubona bongere okulinda maama n'abagereka alidde naffe ekyemisana asibe naffe olwaleero owalawo enyinirema nebakola akugamba olwengo lw'amazzi munange n'afunira omukisa ne batabagana n'amwane ku mwanyi maama n'asiima nnyo bamaama n'abeebaza okuza omwana alina empisa ekyo mukikuleko mu ngala abeeniga n'abooki
kulaka suja kongere ngareza bani ilaka mungiso oi kuna jesu kuna jesu mongere oi wa ilaka mungiso kuna kajaya misia mama duse la misanyo kare mukirize abana bagabacyari wa guru tusembo gara tuchitibwa tugera ku ibyo kitabo cya mugara tugera ku iyi bayi tuli bibiri ishimwe soka ikibe cyo kusatu ibitukirizwa mu bera mwiti fabana walero katuro Tusiyo tanya wanyabo, mkulika wakubo.